Minisito mbeza avunanyizibwa ku nsonga z'abakozi ba government Kalubanga David alambuludde ku nteekateeka y'okugatta ebitongole bya government ebikola emirimu egifaanagana era ng'agambye nti ebimu byakuddizibwayo gye byava. Eyokulaba nti tutereezaamu omubuweereza nga tuwongeramu mu maanyi omubuweereza ate nga essente ze tulina ez'eggwanga tuzikozesa bulungi nnyo nga mukikolwa eky'okugatta ebitongole ebimu ebibadde bikola emirimu ate n'ebyo eky'okuzzaayo ebitongole ebimu mu ebibadde biyimiridde nga nannyini kubiza mu ministry gyebyava ate waliwo ebitongole ebimu ebisigaddewo nga byo tebirina ekibibaddeko. Ebimu ku bitongole ebigenda okugattibwa kuliko ekyamasannyalaze nga kino kigenda kusigala nga kiri wamu ssaako eky'ebyenguudo era nga kino Kalubanga agambye tekikoleddwa n'ekigendererwa eky'okulaba nga gavumenti esala ku nsaasaanya. Bwetuba nga tuzze mu byenguudo edda twalina minisitule ya works ey'ebyenguudo kati twagikozeyo ekitongole kimu kyokka ekya UNRA kati ekitongole ekyo kigenda kuddayo mu minisitule ya works. Naye ng'enguudo omulimu gw'enguudo gujja kuba gukola ki gugenda maaso nga gukolebwa ki ministry ekyannannyini eri gye bagafumbira kye bayita generation company ne bajjamu ekitongole kigatambuza ku voltage etuuka eva ku 33 paka ku 132 ekyo tukiyita transmission our government byasigala takendera nga government sente ezo ezitwala kukola emirimu emirala kizibu kyetulina nnyo mu Uganda kyakulwanyisa bwavu mu 68%. Kalubanga ategeeza ng'abakozi abamu abasangiddwa mu bitongole bino bwe bagenda okuweebwa emirimu mu bifo ebirala ate abalala baweebwa akasiimo bawummule. Enkyukakyuka eno si ya kugoba abakozi ng'abamu bwe bagamba wabula abakozi bagenda abanaaba bali mu bitongole ebimu ekitongole bwe kiba kizzeeyo mu minisitule ekyava abakozi abo kijagenda nabo bwe tunaaba tulaba nti abakozi abo bayiseewo tuyinza okugamba tubateeke mu gaps ezimu mu minisitule endala bwe babanga ebisaanizo babirina wabula kinaaba tukizudde nti abamu bayiseewo oba tebalina wakugenda gavumenti ejja kufuna ssente era na kino kiri mu pulaani ey'okubaliyirira kubaweera ssente zaabwe zibakoledde gratuite kugamba bawummule nga ssente zaabwe bazirina. Sebugenyi Joseph.